kwaniza kwa gwene kumide kusani 256 gwe umpia mkwano gina maso subscribing teka kona akade osolo funa video zone mpia zengendo kubanga postinga ate gwa mkade gina maso o likinge o sharinge commentinga kuchi chetogedeko na chi chorabye full figure have done yetondede kathalini kusasira kubichi ebya gina maso wakati wabwe asabye amusonyiwe kathalini kusasira agambye full figure asonyiwe buli omu eyali amusobeza asonyiwe Dr. Sefuko wamu ne mama we batebwe kambaleke ka video mukatwale maso Ne wa muganda wange Jennifer Fulfiga ise press conference eno kwanti mweri manyi ngaffe baganda baffe tubalina obutakanya ng'abantu naye nga tuli baluka subira abantu abasinga mbadde mu following abamufollowinga Fulfiga ensonga yange yazze olw'ebintu bino ebyabaddewo ebya Sefuko ne mama we n'abalala nkyebaliza Katonda era nebaza ne muganda wange Fulfiga kubeera nti nno asobodde okuta abantu abo bwe sibadde kubanga mu kyonna ekigendererwa kyange kyabadde kiba presidential advisors ensonga yaffe yakutaanya si yakusiba kubanga ndabye abantu bangi nnyo President Museveni bamuvumye naye amamali amukomera nga tayina emmundu ayina buli kimu ekyasobola okukola okuba nti asobola okusiba abantu naye akikkanya bulungi nnyo nabeera nga abantu abo engeri ali mukulembeze abatambuza bulungi nnyo buli omu n'amuteeka mu kiti kye sikigirako emabegakaawo omuganda wange Fulfiga sisuubira nti waliwo omuntu yali avuye President Museveni nga muganda wange naye yamusonyiwa aye n'amusembeza nabeera mukwano gwe nafunamu obutakanya ne muganda wange naye kyannuma ng'omuntu nti omuntu oba n'obulumi ku mutima bw'otayinza kunyonyola ku buli muntu w'omufuna amutegeera kino kize Fulfiga okunetonda mu lujjudde n'agamba nti yakola ensobi last time kyaliwo tekyali nga bwe kiri kisanyusa nnyo okuba nti afumiikiriza ye nga ye ate n'akola nga presidential advisor kubanga ebintu bye tukola ffe nga presidential advisor tulina okuba nga tubifumiikirizaako ate nga tukola nga presidential advisor balina okukola ki okukola tube kyakulabirako eri abantu muganda wange neyanze okuba nti netondera kati mu kamera eno akulisa oba netondera mu maaso ga lujjudde lw'abantu ye yali peini yange era yensonga lwaki press conference eno ekoze ki mbadde serious ebyaddala nga ngenda kusaba muganda wange naye okusaba si nsonga si yeisu bakama bange ab'enjawulo bankubidde nga bagamba lwaki mweruŋŋana mu mawulire lwaki mweruŋŋana ng'abantu ngate muli ttiimu emu ba presidential advisor bangi naye tuli ttiimu y'abantu bameka basatu abamanyiddwa nga ba presidential advisors tukyebaliza Katonda kuba si kya buli muntu abasinga bamala kusoma nayikondo abasinga bamala kukola biki ebyamaanyi enyonyonyo naye ffe bwe tuba nga twavayo nga tuvudde mu music industry tukuka presidential advisors tukyebaliza Katonda tetumanyika kubanga abasinga bogala presidential advisor bagala Fulfiga kusasira bucha n'abalala gye bali naye muganda nga waba asobodde okusumulula bali abantu be yasibye neyanza nnyo neyanza ebyo mukama akwongere emikisa ate akwongere ekitangaala kubanga abantu bano tubakulembeze mulimu gwaffe ogusinga obukulu kulondo okutabaganya kulondoola amalwaliro pulezidenti gagambe galimu eddagala
nti munema babake bave mu moto bazichukoze baby tu fenga ba presidential advisor to advise the president eteka lya banaddewo kiche kigendo genda maso kati mbanda ni full figure bobanga utadde sefuko mama we na saba tumuti mama munanga ina koze ndala wada ina koze ndala fenga ba presidential advisors tino kubanga tujirondola era njaka tujirondola kuva kati okulaba ngo mukyalo yatebwa abantu bangi nyaka kola ensobi nga tebasimanyi sikiriza na bantu bavuma bantu era nsubira nti abantu bagenda kubanga bayiga nti etteeka gye liri erikwata okuvvoola omuntu n'okumutyobola mpise mwanyi nazoyo kubanga ye yabadde yakiikirira bakadaama yampa fayiro nagamba fayiro negenda kusiba muganda kubanga obadde tunabeera redi naye kubanga neddala tubatuukirawuki meeting itugenda okuba ba press conference njagala je na yave ko bakadamba chabakola kuba bakakane mitima ba full figure ya in fact ya single tuma nisa bakadamba ngabo ndoganda kusasira ya sinze okumanyisa ekintu ekyayala East African Legislative Assembly nti kusasira kati full figure single tuma nisa bani abasasire oba omulimu gye bakola bazadde baabo baleme kubeera nga bagamba nti nno omulimu gye bakola mibi babeera mu mbuzi babera mu mbwa oshagera kigwewo tukimalewo mu butongole nze full figure nkusaba tumalewo ekintu kino mu kamera zino atandika okufollowinga ebintu bya president byataddewo nasaba mama Sefuko tumute kubanga batugamba tuyina powers president yazituwa kubate tandika emirimu gyaffe gye tulina okukola egyebutongole amalwaliro temuli madagala walo project Museveni zatadewo zitakoleddwako naye nga babitandikako tulina okufollowinga ebintu ebyenjawulo nti abali b'enguzi webali we have to follow ebintu presidential directives so tuleke bakadaama tuleke basefuko mukama katonda basasire gye bali mukama abakuzi atabongeremu amaanyi nabo banga babadde bamanyi nti bwovuma ofuna obwa presidential advisor ekitali kituufu kirungi muganda wange wakirabye nze mu kamera eno tonnetondera naye nze nkusonyiye ate nkusonyiye mu buntu together we can naye bw'oddamu okunvuma naye oba ondescribing I will arrest you naye mu kamera eno nkoze ki nkusonyiye era nkusaba tugende mu maaso ne mulija president amin wewa nayanza mugananatuyanza mami kati njakutangaza mukatono esanyu katona bakugalawo okusookera ddala nga wenna bagambye nti okwetonda kyabuntu ensobi zikola abantu nezigonjolwa abantu nakibanyonyodde nakakibagambye nga kkumi nti chapter y'okuvuma twagigga era nyongere okwetonera madamu kasani kusasira muganda wange sisita wange tetulina bingi ebyanga famiri naye omuntu anyiga okunyiga nakyo kyabuntu omuntu anyiga teri muntu atanyiga so nkyekira kyembaddemu bagamba ku bakadaama nti bakadaama nabo bantu naye wenkugamba nti nno muyira ku kide nga toyira ku kide mba sigambye kitegeera nti ayira ku kide muŋŋambye ekirala nti singa mbamba tubabaako okuboogerako ngono wagandira nze nebamanyisa babeere nnebo nebabaanabo ne bakutakula Mama wa Sefuko to okujjako nga to sirishuwa nga nze kuba sinze na musiba so akusubiza abantu njaga nnyo okuga kyensobola naye okujjako nti tukwate ne kafe tulwane nga banabaga tugenda kulwana ne kafe okulaba ngaabantu abo bafuluma era ne mama Fina oba tumusabye aveeyo tulwanire wamu okulaba ku emisango gye mama Fina alina posti mu gavumenti naye waziyiza ate wakitiibwe alina enkizo aina enkizo naye fenga ffe uyo presidential advisor mu presidential advisor
tusobola okuhandolinga ekintu ekyo anti omusango gusigala musango ensobi esigala nsobi esaawa eno mama fina tabaddeewo mama fina najja buzza oluvannyuma okuyamba omukyalo oyo abantu abasinga bamanya ensonga mama fina zakolaki zakolako omukyalo oyo twamusibidde mu mateeka oba wamusibidde mu mateeka kinze namusibidde so we need to assist her kubanga bangi nnyo bakoze gavumenti eno ebintu